Hallelujah. Mukama Katonda w'eggulu n'ensi yeebazibwe olunaku olwa Monday. Wiiki mpya ffe buli wiiki tugirabanga ya bigambo birungi era tugyetegekera kufuna birungi kuba tuli baana ba Mukama. Era tukyebaliza Katonda gwe wenna akedde n'ojja okusoma last chance akakisa akasembayo ti ku lunaku luli ebitabo bigenda kubikkulwa. Twakuyambye tusooke tukubikkulireko ebitabo ku lunaku luli obeere n'ebitabo by'ebibi bitono, obeere n'ebyokuwoza bitono nga bwe babikkula buli bwe babikkula batiikingawo butiikinze kano yakayita kyekitubikkuza ebitabo leero baleme kubikkulira ku luli ng'otuuse mu maaso ga Mukama waffe ajja. Ekyo kyo tulina okuba nga tukyetegekedde. So nkwebaza buli atuuse essaawa ya kaakano, share abaatulinze dda, ebyuma byo bigira ne bikwatamu naye twebaza Katonda bikyatugondera era twebaza Katonda. So soon abakyatuteekamu laptop bakola ku kya kompyuta mbebaliza Katonda batuwadde essuubi. Nzikiriza wiiki eno weneggwerako nga naawe abadde akyalinayo ekirowoozo ekyokwongerako wekwatakwata tugituuse nga bukyali naye waliwo abagitandiseeko. Twagala kompyuta empya mu kifo kino tutwewala ebintu bya kaganye ate sawundi ate biki tukyusiza ebintu bingi naye nsubira kompyuta ebadde tennakyukako naye twebaza Katonda aliwo abagitandiseeko kyokka naawe woba owulira ng'oyagala obeegattako omukisa gukyaliwo osobola okubeegattako ne tukiggusa mu bwangu. Era twebaza Katonda ne ku lwammwe abasonda ez'ettaka ez'ekifo tetusonda ttaka lya kika, tetusonda ttaka lya mukuye oba erya kasumba oba erya kanso ssennyonjo naye tutusonda ettaka ery'abalokole born agains. Wetugenda okweyagalira ojje oyingire wantu obagambe ngenda kusaba bagamba akasenge kaako. Twagala meeting gundi yiiyo embaga auditorium ziizo. Twagala ekifo kinene nnyo ate Mukama atuyambye nti wentunula eri nentunula eno nentunula eri yonna nze ndaba nga bagulika wadde balinga abateekawo ebinene naye bajja gonda mu linnya lya Yesu. So teekayo ssente zo ng'okkiriza nti tugenda kukola ekintu ekirungi. Ebbeetu likyaliwo ab'akakadde naggamba osobola oleeta akakadde ye standard gye twali tuteereddewo ffenna ye pacemaker katugambe ffenna gye twaliddukiddeko naye era naawe awulira nga waleetabye mu mbiro nga naye gwe toyagala kusinga businzi naye ng'owulira oyagala obweyo naawe tukwaniriza ne kyonna ky'onooba osobodde. Era ngenda kusaba sharinga message bino mbyogera nga wesharinga nga woyita banno nga woba callinga bw'osobola okcallinga beep someone kuba bamu bayinza okuba nga eddakiika ze tuyisizaamu balowoozeza musumba layika ajjaamu amukutte bakooneko obagambe last chance etuuse. Abamu notifications mwazitaninga off, genda otaninge off notifications za Facebook, notifications za YouTube, nyiga mukadaako subscribe ofube okulaba nga bakuteekerako bakujjukiza whenever we are on. Twebaza Katonda wiiki eri twatambuza olugendo lw'okwenenya ne wiiki eno tugenda ddwongerayo. Tetugenda kukomya kintu kyonna mu kkubo, tugenda dduggusa mpaka yetulutuusa. Wiiki eri twaduleyinga nnyo ku kintu kya confession ne tuggusa okwatula ne tukulaga kye twali tolikula confession okwatulira muntu ku muntu ne tukulaga embeera z'oyitamu oba z'obeeramu oba ezireeta embeera ey'okwatulira muntu munno. Tumaliriza n'ekintu kyali kya shame for sin, okwatibwa ekibi ensonyi.
okwatibwa ekibi ensonyi abamu mwasigala n'ekibuuzo nsonyi zino ezanneegase n'omuwala tuze mu bantu nsonyi ki twagala tulabe olwaleero tugenda kweyongerayo lwaki nsonyi ki literally zetwogerako ye nzikwatibwa ntya bwe nzija maaso ga Katonda nga neemoolamoola oba so tugenda kukiziba buziba tugenda kutegeera biki ku kibi waliwo ebintu ku kibi byogenda okutegeera nga byo onoobitegeera naye wennyini wootudde ogenda tandika okuwulira ng'ensonyi zikukutte onootegeera ebintu bino ku kibi so ngenda kusaba musumba atuvuge okuva awo tweyongereyo kwata peniyo n'olupapula tuyige. Aleluya. Amen. Nebaza Katonda kulw'omwe mwenna abakyagoberera abakyayayanira amazima nga tewali kyakwaso kyonna ng'owulira mutima gwo gunoonya okumanya ekintu oba ensonga paka we tugiggusa. Ebbanga ddene ekkanisa ebadde etambulira mu kwerimba n'obunnanfuusi n'ebintu eby'obuwangwa nga temanyi ng'ekintu bw'eba ekikola nga kiruddewo ekikola bw'etyo era abantu tebabuuza nti bayibuli egamba ki ku nsonga eno babuuza bakikola batya aba abuuza abantu abantu bwe bakituukako bulijjo bakikola batya. Ensonga zino ze zimu ku doctrines ze twaddayo twetegereze. Twazetegereza nze mbabuulira ebirooto nzize mbabuulira bye tusomye ne mubaamu groups nga yo buli kintu bakivuma. Bw'obagamba ekirooto tetutambulira ku birooto byo bw'obagamba ebyowasoma mu Bible school ebyo biyamba gwe bw'obagamba ti omwoyo naŋŋamba ffe nga yatubuusa atya kale mulimu abantu bwe batyo ate bw'obawa ennyiriri nga baga ennyukuta ennyukuta tebagimanyi ekyagamba takimanyi oli agambye ebintu abiwadde obudde ne yeewaayo ku lwa doctrine oluvannyuma lw'okukoowa okutambulira mu kwerimba oluvannyuma lw'okukoowa okuyimba ebintu byesikkiriza oluvannyuma lw'okukoowa okwogera ebintu ebitakola mu bulamu bwange ti omuntu yenna bw'alokoka ebyedda byonna nga biweddewo laba bifuuse bijja ennyiriri ezo nga zituli wala nga ndaba distance nnene nnyo wakati w'omumwa gwange n'omutima gwange nensalawo okutambulira mu reality. Kutambulira mu reality kwe kwogera ekyo ky'olowooza. Oba otambudde mu ngeri mbi ofuna abakuyamba oba ofuna convictions omwoyo n'ayima okukuyamba naye ng'oyogedde ekikuli munda naye omuntu ayogera ebirala ku mumwa mu mutima nga waliyo birala talina waayambirwa. Ne Katonda yaboogerako eri twalusoma ne taluddamu tuli ku ntandikwa mu Matayo 18 no Matayo 15 olw'omunaana nga Bayibuli egamba banzisaamu ekitiibwa kya ku mumwa naye emitima gyabwe gindi wala. Kakati ekitiibwa kino kye boogera tukusinza tunaavunnama bw'oligwa wendigwa kyekyawukana n'ekitiibwa kye tussa mu kabaka wa Buganda alikaabya amaziga mukaabya omusaayi ne bagamukaabya bwe n'otakaabayo wadde oluntu olulinga olusaayisaayi. Ebyo byonna byonna tubyogera eri abantu naye obulokozi lugendo sandyagadde weerimbe mpaka kufa olugendo luno ng'olutambulira mu kwerimba tutambulire mu reality. Gwe muli okiwulira munda ng'obukalu bukulya okiwulira nga weerimba okiwulira munda mukebere eddoboozi eryo use phones go out and check by using phones okiwulira munda nga oliibwa teriyo muntu mukalu gwe bagamba obugayi nti oli mukalu naawe oba okiwulira lwakwekaza naye oba omanyi aligirita aba akiwulira ali mu bulokolo buli kazo oba okiwulira. Ensi eyinza okuwaana ensi eyinza okuyita amanya ensi eyinza okuba nettutumu liyinza okugenda ewala ffe tubagambye byonna twabitambuliramuko mpaka bwe twakoowa
twali tukubyeko enkuŋŋaana ez'abantu 5,000 twali tukubyeko ebikuŋŋaana bwe bityo naye nga abikuba oggwawo munda olina ekikulya era nga naawe ekimanyi wenviira katuuti eggulu ne lyabikira wano sisobola kgenda mu ggulu kaakati guno omukutu si gwa bannanfuusi guno omukutu buli aguliko obeeranga mwetegefu era omumalirivu okuwulira amazima gonna agaawukana ku gamusumbawo agaawukana ku g'abantu abalala agaawukana gwe topiki ezisinga z'olaba njigyeyo nenjikuba ku mmeeza eriko contention ejjudde obutamanya bungi n'okkaayana okungi akati baganda baffe bangi bagamba nti omuntu bw'ayonoona aba ayonoonye ku ngulu munda ecupa ensiiringe newegwa mu bbi ebiri munda soda tayonooneka ensonga eyo si ntuufu lwaki bwe twonoona ne tudifairinga obulamu bwaffe emibiri nekikikola emmeeme esobola okwonoona n'omwoyo gusobola okwonoona kati kye tuyita okulongoosebwa oba okutukuzibwa Basosolonika ekisooka 5:23 tugenda mu maaso bulungi gobeera ne peeniyo ebintu biyige oba obiyiga kubanga Mukama yaleeseeyo abantu nga tetufaayo who is following who is not following nga we even don't invite ne tubeerawo nga twegayirira omuntu follow me nze ebirowoozo biŋŋamba I teach you the truth bw'owulira nga mazima ogaagadde keep following bw'owulira nga togaagadde quit eno page it is eriko akakwit re-going ngaye Basesalonika ekisooka mu kusoma 5:23 May God himself the God of peace sanctify you through and through. May your whole spirit, soul and body be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. Very good. Tuyina okukuuma ebitundu bisatu nga byonna byakuuma kitegeeza biyina capacity eyokunenyezebwa I mean sitaani asobola obyonoonesa bayinza nti otugamba nti yali ayogera abatali balokole naye yali ayogera n'Abasesalonika kanisa y'Esesalonika ayogera n'abalokole Sasolonika bagamba okuuma emibiri gyabwe ekibuga kabaka kye yabbula mukazi we ekibuga ky'Esesalonika bayogera nabo n'abagamba mwekuume era byayogedde mu lunyiriri olw'omunaana gwe kwomanyira baki bayogera nabo mu lunyiriri olw'omunaana but since we belong to the day let us be self-controlled putting on faith love as a breastplate and the hope of salvation as the helmet. Agamba balokole kusinza ku lunyiriri olw'omunaana kaakati bayogera nabo agamba tukuume ebitundu bino agamba nti bwe tuyita Katonda oyo okusuubira atutukuze mu mmeeme zaffe mu myoyo gyaffe n'emibiri gyaffe kati abagamba the spirit cannot be defiled you are wrong not according to the Bible naye example n'ebirala byonna bisobola okukwatayo naye ekigambo kya Mukama kisigala kibanja reality kisigala kibanja amazima tuyina okutukuzibwa emibiri gyaffe emmeeme zaffe n'emyoyo gyaffe omubiri gusobola okukola ekibi independently emmeeme netalifiringibwa gyekiri to a smaller extent kyova olaba tubyawulamu ebintu byawulamu gravity the gravity of sin obuzito bwakyo waliwo ekibi emmeeme kyeyinza okukola bayibuli egamba tolowoozanga okusukka bwe kigwanidde kati omubiri tegumanya nakumanya ng'emmeeme eyonoona mu kulowooza you imagine you are so important you imagine you are great obirowoozaamu obeera obirowoozaamu obeera abanga oli Katonda
you imagine you are so great bintu bwe bityo kati emmeeme naye esobola okukola ebibyate ebyayo n'omwoyo gusobola okukola the mere fact nti omwoyo mutukuvu alina kyayogedde n'omwoyo gwo n'otakigondera ate nagwo gusobola okwonoona naye omubiri tegumanya kuba biri munda gw'omubiri gulinda instructions kati byonna birina okuba ne cleansing kati ate ebikolwa ki by'omubiri byeguyinza okwonoona ate emmeeme nga temanyi automation. There are so many things we do out of automation. Nga tukigenderedde mind tekibaddemu mind tekibaddemu nga tukigenderedde naye nga ate kyonoonese mubiri kubanga oyinza okuba oyogera ne kitaawo noja ate n'olugjayo olugalo mind ezeruvannyuma kyono taata oyinza nokyeneyenga yemutuuse wadde tukyakijjukira nti taata oyinza okuba weemanyiza kuziimuula oli olugambako nagamba oziimuula maama wo mayindi yekimanyi ti oli maama naye omubiri gwamanyire okuliyakitinga ku buli kasoka mu nkola bwetyo kati ebyo bikuba ne tusigala nga twawukanyemu nze sikkiriza ate bwentyo nze sikkiriza bwentyo bino si byakukkiriza bwotyo tetuli mugabana bantu abani abagoberera mukuye bani abagoberera bali bani abagoberera this is between truth and falsehood bino twagala abagoberera amazima oba abagoberera doctrines ez'obuwangwa abagoberera Kristo n'abagoberera ensi n'abagoberera ensi obuntu bulamu eddiini y'obuntu bulamu bwe balimu nze mpulira kyalibadde bwekiti naye nga si Bayibuli kibadde tekisaana kale ekyo akyogeredde mu budde buno naye kibadde kisaana nga mu gw'omwenda kideeta bwino akiteeka ekyawandiikibwa so ebyo byonna byonna obujanja bwonna akavuyo konna okwekoza kwonna amaloboozi ag'entiisa fe byonna byonna twabiyitamu twalaba abasosodooti aboogera obulungi naye nga tebalina kinyusi ne tulaba bamaseeka aboogera nga ddiŋŋana nsonga mbabuulira nabbi obulwadde ne bumukwata Allahu akbar ya rasulallah ne bumukwata ya rabbi bwe bwamukwata nabbi ng'alwadde obulwadde nga bumukutte ya rasulallah kutuba neggweeraawo tatubuulidde kiki ekyaliwo ne batumya gundi ne bagamba kaliiri waalwadde ne batumya abubakari najja kaliiri ng'alwadde ya rasulallah ya rabbana subhanahu wa taala siramu abane okukaaba ne bakaaba naye nga ozingizaawo kyagambye nga tekiriiwo naye nga eddoboozi ddungi no content fe byonna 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 tubirabye tulabye entumu z'ebyuma tulabye ebintu ebyebbeeyi tulabye amaprograms naye ng'onoonya kyowandiika okuteba oti pen nova nga towandiise so it is a blessing to understand this lwaki it is based on the Bible kisimbye ku Bayibuli temuli feeling kubanga ekibi mukitegeere bwe muti Yakobo 14 ekibi kiyitira mu procedures bino byonna mbyogedde obusatu bw'omuntu naye ate ekibi kirina stages nga bw'olaba butterfly ng'eyita mugiyita mutya life cycle metamorphosis nkyogera nkigenderera metamorphosis but each one Yakobo 14 but each one is tempted when by his own evil desires is grabbed away and enticed. Then after desires have conceived, it gives birth to sin. And sin, when it is fully grown, gives birth to death. Akati kambalage the complete metamorphosis of sin. Enkula y'ekibi. Aliwo olunyiriri olulwososeddwa leka lumbuzeeko lugamba nti tuba ku bitanda byaffe ne tufumiitiriza okwonoona.
kakati naye asoose na desiring ng'ovunula nti asoose na kwegomba kuyaayana ku kyamu. Desiring is to feel, is to think like you should possess something, but when it is a little bit far away. Oba n'empulira ng'olina ekintu ky'oyagala obeere nakyo naye nga kikuli wala. Ng'okiyaayaanira nga tomanyi na ngeri ya kukifunamu. N'osigala ng'olina okwegomba okwo. Ng'okiyaayaanira okisuubira busuubizi. Kakati wishes ezo oba desires bwe zikulya katugeze mwala bambukedde omukyala eyalina emyaka yajali 60 ng'ali mu banoonye. Kati yalina desire ey'okuddamu okufumbirwa naye desires ze nga tezisobola kuvaamu results. Kati ng'alina okujja atutambuliremu kubukedde n'okubaako byakoze yeesazeesaze obuntu atambula azinazinamu naye ku buzina akola obuntu obw'ekivubuka kwegamba nga weegomba gy'otakyasobola oba ky'otayinza kutuukako. Ekyo kibayita desires. Kati bwe zikulya siri mu kiri ekyaffe ekya being passionate. Wano era azaawuddemu agamba evil desires. Kati bwe tudda ku evil desires kwe kwegomba nga tetulina nga bye twegomba tubyegomba kutuukiriza bubi ate. Evil desires. Kati osooka kirowooza ng'okirowooza n'odesiringa n'obeera ng'odesiringa. Kati bwe tuba eno mu by'abavubuka abasekisi n'odesiringa twavita olusu tikya n'abisomesa n'abaakisa mu kiraasi kubanga n'abasomesa abo nga yayase tava ku topiki buli saawa mukiyita mutya introduction reproduction buli saawa reproduction nakuba wali bano obwana bwa primary n'owulira omusomesa nga abudifayiringa mind zizonna mbolo yeyijjeeyo ate bamala nakunywamu. Waliwo topiki gye bali batadde ku syllabus n'enjigoba musomero ewaffe ninga ati mugisomesa bagigwe agwemu kamu afune 99 how to use a condom. Yali mu book 6 naye kati sikyakiraba nnyo n'ekyo ekirungi nali manyi bulungi sayansi naye bagamba ebyo tobisomesa tikyaze n'omune gw'ettooke ayambazaako condom kati atayitayo obuwala mbu bwambaze defiling the children babudefiling a mind. Nabagamba akaana akangamba mu primary tife tunakulira tunasangawo abasajja nga kawulira muganda waako yeegomba okufumbirwa. Omusajja yabula kawulira bakulu baako omusajja yabula nabana ateko ka primary kati ate kalaba baaba yeekola nako kono obuviiri bwa busenyufu ne kagabwe tunaafu fe tunagenda okula master fe tunasangawo abasajja ne mugamba bali temujja basanga ababuze bali mwe muyina be mujja okula nabo naye it is too early to think about it. Tokula kusanga basajja gwe kula kutuuka mu destiny yo kula kutuuka Katonda kula kumaliriza obulamu buno bulungi gy'olisangira ayagala era okula okumaliriza obulamu obulungi bibagatte obulungi bwe babagatta. Naye bassebo ne bannyabo njagala kubagamba stages z'ekibi tugambye stage 1 etandika na desire. Oba odesiringa you desire to have sex olowooza omuntu you desire to sleep with that boy you desire to sleep with that man n'omulaba nogamba banenga mulungi oba you desire bannabbosi bonna ebibanja kyabwe kitwala
yali desire oli yakyegomba kyegomba bwegombi mbu n'ayagala ekibanja kya nabbosi n'adesiringa n'agamba maiko tukoze tutya n'alwala n'okulwala omukyala n'aleeta solution kati omukyala yali muyiiya nnyo kubanga yali kaazimu muyitirivu n'agala nedda nabbosi bamusalire amagezi bamuwaayirize attibwe ne bamuttira obwere ne batwala ekibanja kati bino tetuli ku sekisi yekka bino byonna byowulira abantu nga bakayanira ebintu by'omufu bakayanira ebintu ab'eŋŋanda omuntu afudde oba bulatha bwe afudde babulatha be ne bava eri bazze kukayanira bintu nga mmwe babazaala muliko obulemu nga mmwe ensi mwagitandise leeti ebyo byonna butaba nansonyi. It is so shameful. Shame upon you. Abaana kino manyi mugenda kinyigiramu abaana children mugula taata w'omusajja omu n'okusoma lusite yasoma n'akola ebintu ebyo byonna mwe n'abazaala nga muli 8 n'abaweerera ne mukomawo tuze muzeeyi tuteesa ffe otugabire nga tukyali balamu tuleme kwetta shame upon you ani yamuwa kitaawe ani yabimuwa nga bonna nno balamu bonna tekuli mulema tekuli muki ate nga n'okusomesa abasomesezza ebyo byandibadde na by the way tuvula nasanyukira nnyo abaana ba Kizito Sebaana Kizito nga bye balina balaba bibula kusinga bya kitaawe buli omu n'agaania ani alekawo estate ye ajja abeere mu ya taata n'omuwala n'agala n'omulala bamaliriza babizizza Mmengo bwakiri n'omaliriza ngo biwadde eri kyaki n'ogaba byonna byenkoze kyaki taking over omulala weeno kabwala yabiwa Kerezi ng'abaana balina naye desires obufuta obwavu n'obunaku buli mu baana naddala babaddugavu. My father's estate. What about your estate? Mukuse kuba okuze anti bayibuli egamba okukolerera abaana okukolerera abaana lwaki oyagala olunyiri lutandikire ku nze tutandikire kukolerera abaana bo gajjasabe nga naye ayinawo kyalaga nga gwe naawe obakoleredde nze nkwongerezeeko ebyabazzukulu so ezo mentalities ezo bwe zityo manyi tuba tulwana n'ekintu kinene era ng'onofuna followers bino si byoyogera si byoyina okwogera lwaki bikontana n'omulembe ogwakyama gwe tuyina kulokokera mu bulokokezi gwotambulire ng'oli straight what naye ebyo byonna biva mu butaswala shemu eno gye twogerako evil desires kati evil desires ezo nno nabalaga nti wangi nnyo bayibuli egamba mu kwegomba mwe muva okwonoona nazibalagako mu Timoseewo kisooka 4:6 ne Timoseewo ekisooka 4 olw'omukaaga nga waliwo abakazi be boogerako awo abeegomba bulijjo ekisooka 4 okuva ku lw'omukaaga mu nnaku ez'oluvannyuma. If you point these things out to your brothers, you will be a good minister of Christ Jesus Christ. Ekyokubiri 4 kyakubiri ndoozi. For I am already being poured out like a drink offering, and the time has come for me, my departure. Emize 18 ekigenda okukyamya abantu. 3 enabba 3 munsonyiweko simuula. These are the kinds who worm their way into homes and gain control over a week. Obalangiridde olunyiri lw'osoma ekisooka Timoseewo ekyokubiri 3
ngudde kuramu bambe ku lwokubiri nve ku lusooka but mark this va ku lwomukaaga musomba they are the kind who worm their way into homes and gain control over weak-willed women who are loaded down with sins and are swayed by all kinds of evil desires. Kakati batubulidde mu nnaku z'oluvannyuma abantu abagenda okukyamya tebagenda kukyamya bonna, bagenda kukyamya okusinga abakazi si mwenna naye abakazi abaazitoowererwa okwegomba okubi ebibi ebyava mu kwegomba kwabwe okubi from their evil desires. Kakati wano njagadde basomyako ku amatiyologi katono the doctrine of sin kituyambe okwongera okutegeera kati desires bano bagenda kubanga bafina ebibi ebyava mu kwegomba. Ababbi amala kwegomba naye nga talina bwagifuna n'agibalira obudde n'asala amagezi byonna biva mu kwegomba. Kyova olaba olunyiri lugamba nti mu kwagala ebintu ekyo kyayita okwagala ebintu ali ku desire kubanga desire yalemwa okuvvuunulwa mu luganda olutuufu naye kulinganga kuyaayaana mu kuyaayaanira amagoba amangi mu kuyaayaanira ebintu mwe muva okwonoona okw'ebibi ebingi. Kakati ekyo nkikulaga bw'oba wakutta magi ofuyire magi kyova olaba ye Katonda yabikyusa n'agamba byonna n'abiteeka emabega munoonye obwakabaka bijja kwongerwako they will follow you nga bye birina okuba followers not you to follow them. Ebyebintu bintu ebyo nga naawe nobanga obulamu buli weegomba enju mpaka wotanyina enju ng'ekulemya okufuna. Kyokka ate bwe tugamba evil desires nabagambye nti waliyo good desires. I desire to be a prophet. Bible egamba desire covet for gifts. Muyayanire ebirabo ng'oyayanira okuba omusumba oyayana okuba nga pastor gundi. You want to be like Paul. You want to be with gifts. We want to be like Jesus. Twagala kubeera nga Yesu nga tuyayana njayana njogereyo statement nga maliriza tinwanya okulwana okulungi eyo desire. Those are good desires. Kakati tuzzeeyo metamorphosis stage 2 tuli ku metamorphosis of sin okukula kw'ekibi. Eyokubiri, then after desires have conceived it gives birth to sin. Kakati mb'otuuka n'ofuna olubuto olw'ebirowoozo n'owulira ng'oli lubuto nga buli w'otuula bw'aba mulenzi nga buli w'otuula wajja n'omukubi akufaananyi ng'akutte omuzindaalo neweesooza emirimu gyonna ne gikulema ekintu ne kitandika ogenda ne kifuna olubuto ne lutambula stages zaalwo ng'olwo tonnalumba naye ekiseera kituuka n'olumba omulenzi nga nyina kyegamba simanyi bw'ogenda kukitwala naye Mukama nze yaŋŋambye agambye eki kale yakakiŋŋamba emirundi 3 ate ne maama yakiroota kati waliwo ne ssenga w'omukyalo sinamulokole kale naye yakaloota emirundi 4 tinga mukola ki nga tussa ku lwazi lumu nga tussa bulo lyotyo kitegeeza ki gwe paa wange siinaayo mulala togaana tosooka kugaana genda osabe
omuteera platform asabe nga ali directed oyo naina science ali mu church kama yangambye mukama n'agamba nze abaana twabayinako babiri ku church nefuna omukyala nga webakyakiriza ne bagenda mu kusiiba afe ennaku 7 mu kasenge ka church ku UCC ne basiiba for 70 days divine afe kati divine yali muwala wa bishop nnyo era namujja ku bishop namulabe bishop najjula ku kituuti tuba tuli mu service yimuka gwe naawe yimuka n'agamba abo baali mukujje baagala kusuula muvubuka oyo. By that time I was a young man. Mwagala kusuula mwana bali mu kusiiba ennaku 7 omuwala gwagenda okuwasa afe n'abagamba mwenenya oba temwenenya tubate mu kyaki ne bagaana ne bafuluma. Kati ezo nno ze ndiga ze tulina zosanga abasumba nga bagamba abantu bamenyese abamu si balamu abamu mbuzi mukutukira bwereere ne bafuluma ne bagenda 70 fasting for someone to die. Kati omusekretari wa musumba omu okyanga afuluma mulala waali be bakulembeze bajjaji bafuluma wano nga basabira nawe bagamba Katonda wo era oluyimba lwabe baligamba nti kama bwagamba nti oli bakabaka era buli badde oli kibeera era omutuukako ng'ayimba naye buli badde oli kibeera bantu be balimba Katonda takola Katonda kyoyo kakati basebo ne banyabo twogera ku shame for our sin naye mbadde nkyaba mukameta amafasisi abantu bwe batyo bwe bajjudde mu bukulembeze ne bajjudde mu majaji ate temuli bategeera kama fureji ya kika kyabukulu tugambye ne kiba olubuto okimala okuba olubuto tusooka evil desires ne tuzaako conception then ne tuzaako gestation awo olubuto olukuza gwe kuba olubuto oluliisa kakati tulina ne bantinento ogenda ne kwantinento nga ne bakeberako batya we bakinyumyako oba oyagala ebanga incubator oba oyagala we bakinyumyako buli gwowulira akyogeddeko oyagala wali we bazimbira ekibi kyo we bakiterako ebbugumu kyeyongere otyo mu luzungu agambye atya 14 but each one is tempted when his own evil desires he is dragged away and enticed, then after the desires he conceives. Oluzungu kayita dragged away ovaawo tomanyi ebirowoozo nga babitwala. Pawulo akiyita drifting away. Kyova olaba eri gye twasookedde nti okukuuma ebirowoozo byaffe, cleansing our mind, our souls, our bodies and spirits. Otwalibwa tomanyi ogenda okulyawo Katonda yakuvuga Mwoyo Mutukuvu yalabika. Ono Mwoyo Mutukuvu gy'ogenda ng'oliramu banno bw'oba sisinkana bw'ogwa ku Nansi nga ye wa antinento akolako ebyakuzaamu maanyi nakusiibira nako otyo okanzijukizza omuwala oyo ayina yamusiibirako bano owookubiri asiibirako munne Katonda yagambye alina kiggusa
mungona agamba nange yakiŋŋamba kakati omuwala oyo namugamba personally nemugamba tekijja kusoboka sekiriyo sikirina you are good and beautiful naye sikulina mu target yange yonna mu target yange sina mu buntu bwatyo secondly nze nkukuzizza almost namukuza mu bulokozi bwe nti bamuleeta aliko emizimu ng'alinnye omutingo ogwo gw'amasannyalaze nga yeekyusiza kuli ku speed n'ayambuka ku masannyalaze oyo nno oyo singa ensi tebaddeemu nnugu nandikulifaaliinze kuba mumanyi naye bw'obaga nti buuzaako gundi awulira nga baga nti kituufu aba asitudde munyo mukuye if they were not called wars. Kakati omwana ono yatuuka ekiseera nga wano okuva wano ku lubuto lwe wansi wakalubanga waliwo ekiyinja nga walinga wali ekiyinja ebirowoozo byasooka okundowooza kulinnyanga ebyo miti bamugira bamuwonganga nyina yamutwala simanyi ku lwazi yabeerako ne mu worship team nnyo naye omwana ono lumu ne neewaayo nga bwentera bikola oli bwankwatako ennyo ne neekyawa manye okwewaayo ebirowoozo nga bigamba oba kufanfe bwe bityo bwe neewaayo ne tusaba nasabira omwana nenkutuka n'omwana naye lumwala we nasabira for almost 6 hours consecutively nga n'okusiiba nasiibye omwana n'azaala congealed blood ekisaayi ekyekutte naye yabanga azaala ng'alinga asindika omwana neepita mukwano gwange omubapita Florence namusisi n'abalala abaaliwo waliwo ba ashers benjukira waliwo ashi yali omuwanvu ennyo kati musawo soma busawo ne bajja ne banyambako mwana n'azaala ekintu kati nenda bye nalabako ne binkola ki when I see blood I shudder nsaayi gunkola bulala kati neteebereza ebintu bingi nnyo ebyabangawo abagezi bajja kumanya nti nsomesa abatalina magezi ga bbula bajja gamba nomuexpansinga nnyo shut up we are teaching the people kubanga ono ekibi akyakirimu kyakitambuliramu era leero ne bwakulaba obuyimba amanyi essaawa madamu afe essaawa yonna naye njagala okutegeeza nawulira nga si kale olw'ebyo bye nalaba nawulira nga simwagadde omutima gweggala naye mugamba beera omwana beera just be my friend be my daughter if you can't be because you have bishops be my chapiri bibeera awo kyonna kyonna naye nga toli I can't be with you you can't be my wife eyo naye yali agaanye mukama amusumuludde ebirala byonna naye waliwo abataasumulwa omubiri gwe gumaze but the soul the mind teyasumululwa up to now bebasafuka nze kyaki ennuma munnuma okay tugambye stages ziri zitya evil desires you conceive you give birth to sin conception kirala ne ku gondi
okuba olubuto okukuza olubuto olwo gestation n'okitambuza all that period ng'otambula n'ekibi kyo emyaka gyonna gwe nga wasalawo kuba mubi wasalawo bwotyo mukuguba nga waguba nga tokyaswala. No shame, you are not ashamed of your evil. Akati kugambye bana abakinakyalinga be banafu banno n'ogenda mu church nga yo antenatal negamba okwaka it is a body charge. Nagenda kuli mu kampu y'abavubuka omubulizi omu w'amaanyi n'agamba nti masturbation is normal and usual. It is body charge omubiri gwino okubakubye gufulumya bakisomesa mu science bakiyisayise otyo ne bakisomesa abaana buli omu n'abeera kakati ebyo ebiseera we nagenderamu nga nange noonya olukuŋŋaana olunanyamba okuva mu bintu ebyo ntuuka eri ow'oluganda omusumba tumwaniriza mu maanyi bali 10 abavubuka olwo lwe nakoma ogenda mu nkuŋŋaana ezo bakwongeddeyo bwongezi otyo nze nkiwulira mu nze kibi ate oli akiwagidde kirungi ate gwe akiwagira kubanga teri bekibi omuntu otuuka n'okiwulira era owulira nga steps zetunagenda maaso nga tulaba. Akati mikwano gyange ekigambo kino ekya bundi gestation waliwo abanakyalinga buli myezi ng'olambula ekibi kyo okirambula ozaale ekibi ozaale iniquity. Kyova olaba omuntu bwambuuza nkole ntya okuwona omuze nkugamba starve it toguliisa oba buli wogupracticing oba mwantineeto naye kistarving bawulira okwakiriza kujja jjawo ebirowoozo kubanga kubeera driven by concentration. Desires ziri zosoose n'oziconcentratingako waliwo ebirowoozo ebijja ne kiyitawo kyo ekyo tekisobola qualifyinga kubeera desire. Desire ebaamu okuyiyamu mukifuna ntya ofuna wootuula n'okuba pulaani n'ofumiitiriza. Kakati bwe kimala okufuna olubuto bayibuli egamba obudde bwa delivery butuuka. Teri bintu ebyo bituuka ne biba lubuto nga tojja kidirivalinga. Leero oyinza okwekweka n'okisa obubi obukuli munda. But I'm telling you one day teriyo volcanic mountain etali wanda muliro ne bweryeziiza ne bwerijjako crater lake ku mumwa gwa vent kubanga waggulu ku ntiko y'olusozi kubaamu ebinnya kubaako akannya waggulu. Kati oluusi ensozi bwe ziba nnene akannya ako kaba kanene nnyo kati kuliko ennyanja lakes nga tuziyita crater lakes. Akati newe volcanic mountain olw'okuba munda mu yo olusozi olwo lwandula omuliro nga bw'olaba Nyiragonga olusozi olwansi lubaamu kye bayita magima. Ebyesera wabaayo ebyesera olutabu olwo olwesera olubanga bw'olaba kolasi olwo lutuuka ekiseera ne lwesera olusozi ne lukuyetinga venti newanda omuliro ne gukuba waggulu abalinanyewo mwenna ne mubeera affected. Kati kyekugamba okuteeka ekibi kyo munda bayibuli kyegamba tyabikka kusobya kwe taliraba mukisa tagenda kulaba naye Katonda asanyukira oli akwatula n'ekibi bwe kityo nkulaze stages lazima kiriba kirufubutuka omuliro era zituuka ne zeraptinga kati abantu n'ekkanisa zaagala nnyo omuntu osirikira ebintu potyo pretense naye era ne wayitawo emyaka emeka bibwatuka biwanda
tugenze maaso paati eddako bwe kimala kizaala ki omwana bwe kizadde azaala sin. Kaakati mmwe twogera ku repentance of sin. Wenyenya kibi gye twogerako. Kaakati buno bwonna obusigadde mu kkubo bw'oba gukamangu okozesa bugambo bulala. kirowoozo kyampiseemu. Sonyiwa Mukama, I regret, please forgive me this and that. Kati kyekiri kye mwali mubuuza nti kati bwe mba sikaabye nnyo si buli offside yonna si buli infringement mu kisaawe ya penalty. Naye waliwo bino obadde desires ngoze kwenenya evil desires. You may not wait kubanga owulira nga mwe mutukuva akadde togamba mbu nninda kumala kukaaba nnyo kuyita mu stages zonna ze bagambye 6 betwayize ku repentance. Ekikundeesesezza ekyo mwe mutukuvu yannuŋŋamizza okubaluŋŋamyamu mu eriya eyo nga mpulira waliwo ko ekitaategeerekese kwe kukireeta. Kakati wano ku evil desires you repent. Repentance eno ya ebigambo bwaffe bwe twewaze obugambo obwo obw'Olulatini. Naye waliwo okwejjusa nogamusule nejjusa n'ekyantuuzizza wano tye pulira ebirowoozo mukazi ansitamidde nandiitira ebirowoozo ebyo n'olwana nabyo. Kati toyinza kugamba nti it has qualified to be a sin. Era nakiri Bayibuli kyegamba nti omutunuulira n'omwegomba aba amazeeyo okutuuka ku levo ya siini ng'abadde olubuto ayinza obutamufuna oli naye n'oyildinga through masturbations, through meditations ng'omwana akadde nze ndafuna nga wentuula nga banjakireko wa njakireko wano njakireko ani nga akuleka ajja kunjakisa bulungi noonya anaakuliza noonya kabiriiti. Basebo ne bannyabo njagala kubagamba nti nekiyirudinga nekifuuka siini. Kati repentance gye twogerako eya siini yeeyita mu 6 ingredients. Ekibinga kikyali eri ku stage obusooka zino. Obusooka mwekunkumuleko enfuufu mwejjengako mulowooze ku bino temulowoozanga okulowooza okubi bintu bwe bityo kulwanyisa ndowooza ebirowoozo. We go back to the battlefield of the mind. Njagala kusomesa practical salvation. Akosobola n'okwenenyezaawo nga alowooza. Noga Father forgive me Mukama. Sonyiwa Mukama. Nyinza okuddamu obubi ne sirinda conviction. Kubanga tekibaddeemu nkulinako empalana nkulinako ki kulinako ekintu kyempayirinze kyentegese nzije kube nzije nkolebwe nti nga bala bwe twetwogera ku mugenzi Roger. It was not programmed kubanga okufa kwali anonymous. Niwe wano mukunnyonnyola olina gamba mbu embu okubye bataamye nga kiringa ekiraliko. Naye mu byonna byonna omwena mubaamu copats eza repentance. Mulimu okwejjusa, mulimu okwenenya. Waliwo tuuka netugamba sore obugamba obwo ndowooza enkya tuyinza obubasomeramu. Nayagadde njagala obusomamuko naye ate bw'olowooza ku abusers abavuma buli kintu kyonna ekyomuwendo
nogambireke tusomese ku Bible school naye enkyo nzijukiza ne tubawa obugambo obw'okwenenya obukozesebwa okw'omukubo naye wano twogera ku total repentance. Repentance gye twogerako metameromai erimu change of direction, okukyusa direction, okwenenya okwa ddala. Omuwarabu akiyita taubata naswa, kwenenya okwa ddala gye twogerako ku ingredients zino. Olunyiri oluddako bwe lumala okuzaala ekibi nti and sin when it is fully grown. Kati ate n'ekibi kitandikira mu stages. Kyova olaba tugamba first sighted. So kirabe kati olwo kizaaliddwa naye bebi ayavula nga bakaana kulaga munnange gwe tolaba tolaba munnange gwe kino munnange tokiraba nti bannange ekyo nakyo nze sikirabamu olwo singa njagadde bataano ayina omuvubuka yamasturbatinganga naye yangamba ye reason ye gye yayina siguze malaya. Musiguze malaya ng'agamba mutaguze malaya otyo kati ebibaawo mu comparison of sins. N'Abaganda gye bagamba embuzi ekutudde ne bagamba ekusamba n'etakulinya ate byombi bwetabikola kyekisinga mugikwate naye gwe odizaalinga okusamba mbwerembe kulinya. Akati mbadde mbagamba bassebo ne bannyabo nti ate bwe kimala nakyo ekibi nga okizaaliddwa nakyo kirina stages, kijja kkula. However omwoyo omutukuvu emuba nenkolagana naye ajja alumiriza buli wamajja gano no kigenda n'ogiyitako naye olw'ekisa kya Katonda asirika n'alumba ne ku stage eddako. Era olw'okuba ekisa kye kingi nga kyanjadde ng'amazzi ga Nuuwa era addamu n'alumba. Bino mbibabuulira practically si mu bitabo mokka naye practically nzize neetegereza nga nnoonya okulokokera ddala nga nkinoonya nga nnoonya Mukama ekituufu abantu tubalina batwagala ekituufu we have people. Nabagamba mu kika byenkulembera bokka tuli mu 150 ndabafu benyinza okugamba mwenna mwepakire mujje Kampala mbasisinkane 150 of this one group family sita balaba ba COVID yakati ezo groups bwezityo tulina abantu abazadde tulina biki tulina abantu we associated to so many groups naye ebyo mukuyete bikyamulimba nze followership teyinza kunyimba ne bwemba ne bafollow emitwalo 4 ne bwemba nakakadde nga kuliko 1am live tekisobola kunimba nsigala manyi kiki kyendi. Olunaku lumu nga tumaliriza Ekanya ng'agenda Misinde mbadde sibawaddeyo kasitole Ekanya nga yeetaba Misinde ejaba kiprotiki nga Ekanya adduka 5,000 meters kakati Ekanya nga bamuwagira bamuyita Ekanya buli yayitanga abawagizi bamuga Ekanya naga yi lwaki bampita mu mulundi ogwali gusembayo endulu ne yeeyongera Ekanya akulembedde Ekanya kati bwe yayinga ali close okutuuka Kagwa amaloboozi ne geeyongera nnyo agenda okulaba n'okubukabuka babukabuka Ekanya nga bali bwamuliko Ekanya n'alowooza nti eka waguddeyo ekizibu. Ekanya n'agamba sikampaka wateeka okubaawo omutawaano abantu bampise bwadda. Ekanya n'avaamu abuuze bano kiki ekiriwo mugamba tugamba agenda oli n'amuyitako n'ali akagwa
ezo na stories tuli musiku zibabuulira zebuulira nange yesu kitegeeza ki fe teri yayinza kumusaakiriza nampisa wenteeka okukoma teri yayinza kukola kakunu nengisisinkana newengisanga enjogerako bwe mba bayambye ennyo nyinza obbaddamu naye tekisobola kuyimiriza kintu kyenkola obukodyo bwonna bwonna ffe tumanyi waliwo abaana benakola group 4 bajja kibinja nga waliwo abo baliddemu nabagamba mugende ngaana musasale ku mikutu gye mwenna munyigere futibolo agati ababaliramu yalina okulaba tekikoze kati agenda okulaba sinyeze sogende ku bafollowers bagenze mu inbox sikufollowinze. I don't follow followers, I follow Christ. Ati alaba sibinyeze nakobira simu nenda yaddala yefungudde olabye abantu abalisa okudduka ku mikutu gyo kino nyamba nemugamba tye ndi mukuteekayo njiri ku YouTube sustainable development amulemba oguliddako guligisangayo saamubuulira nti mmwe kwemuli saamunyega n'abavuddeko basigalako era bajja balabe ekiguddeyo naye mbadde nkugamba ekanya mwe mwenna mwejjeemu olwekanya stay focused gye bakoma okuyita yongeramu bwongezi buli nduulu yonna buli kivumo kyonna buli kugaanibwa kwonna bukwongereyo mu misinde nakufuba. Why? Success is the best revenge. Kyobuwanguzi ye revenge esinga. Revenge tekiriyo mu Luganda lwaffe. Okuwolera eggwanga okusinga. Very good. Okuwolera eggwanga okusinga kusigala ng'oyimiridde. Give people a chance to test what you have said. Bw'oba kyoyogedde nga si kya Katonda, Katonda akwekubira. Sigadde osigala ogenda mu maaso. So ekibi bwe kimala okuzaalibwa kiyita mu stages era nakyo kiriisibwa abaana ne bakusanga ne bagamba oyo kyali wagabi talemwa muwala oyo talemwa muwala abalidde okukonna ku lutuuto oyo goyo kyali oba akozesa ddagala ayinza okulaba ebivubuka bino nga bikutambulirako awo ebigenda bikuwagawaga. Lwaki? Sin is growing. Kintu kulaba kikula okupaka bwotuka ku point of no return. Kati bwotuka ku point of no return ekyo kye tuyita paati eddako death. Akagamba ako kawulika bulungi death. Passive death. Gawulaga bed nako death. Naye kategeeza obutemu obukyasinza okuba obwa waggulu obugamba obwo obutonotono obwo butemu nnyo. Death kyo kikula kikutwala mu kufa era ng'obulamu obutagwa tubutandikira mu wano obulamu obutagwa tubutandika tuyingiza Kristo okuyita mu kwatula mu kukkiriza n'okufa tukutandikira mu metamorphosis y'ekibi gye tukutandikira. Kati nkusomesa repentance singa atuuse oluwalo naye ng'ayagala tusiguukulule abantu agala batuulamu bantu batoba n'ekintu tebakimanyi. Ate Yeremiya yagamba 3:13 no 2:22 ti ne bw'onaaba ne sabbuuni w'oluvu n'okola emikolokolo kyayita okunaaba ne sabbuuni w'oluvu. Tulina bye tuwogerayogera, tulina bye tukolaakola n'okisibira ekyenda n'oyimirira mu nkuba n'ekkuba ne weebonereza. Agamba ebyo byonna ekibi kyo kisigala kirambikiddwa mu maaso ga Katonda. Eri kintu kye tuyinza kukola kijja ttiisa ggulu okuggyako okwenenya. Katonda yalaba dda. Yeremiya 3:13 n'agamba kkiriza kimu nti wansobya. Kaakati ffe twali ffenna tuyina ebibi
nga twolekedde mu kufa. We had all been destined to death. Ffenna twali tutegekeddwa okufa okwo olw'ekibi kye twali tunansinga ng'ebika bijjanjaba kibi nga kibi kikula jjajja tukiina abajjajja abakijjajjatta kiina bassenga ab'ensonga baakyo kiina abantu kiina ebika byakyo ebikibikka ne kyeyongera obuka naye Katonda najja atulokole mu kibi tutandike obulamu buno. So repentance gye yajja nayo ne tusoma juuzi temwerabira bannaye tuzingako Luka 4 olunyiriri olw'17 ne tusoma nga Yesu abulira repentance ate n'olwabirimu ne Luka essula ya 27 n'amaliriza ne repentance. Endagaano empya etandika na repentance. Endagaano empya etandise repentance n'atandika repentance. Abatume doctrine nga bakava bwe bati upper room ne badda ku repentance. So mikwano gyaffe ekibi kisobola otutwala mu kufa. Muleme kunansinga kibi. Don't promote unforgiveness. Promote forgiveness. Please temuteekerawo miziziko bantu bawulidde repentance nga beenenya temubateerawo miziziko. Be kind to your brothers. Nammwe mwakwatirwa kisa, Kristo yabakwatirwa kisa. So ebakwenenyeza teweefuula ate kamenyo ng'eyasomako ne Yesu ng'agwakutte ebisumuluzo by'eggulu kubanga byandikubwa mu mutwe. N'olwekyo bassebo ne bannyabo mbagamba ti ekibi kituviiramu kufa. Bw'oyolekera eyo oba oyolekedde kufa. Ayiwe to the grave, ayiwe to death. Mbakubiriza nti tubeera ashamed. Ye ingredient eno gye twabadde twali twabasuubiza naye Omutukuvu bw'atyo bw'ayagadde tusooke mutegeere ekyo twabasuubizayo ebintu nga mwenda ebiyinza otuyamba. Considerations about naye ate ne kano kabadde kakulu oba omuntu ategedde ki ekibi kati wali wanaategeera considerations zekimufuula era zino zetugendako. Mukama bw'amala okubikula aba ayagala kubikkule nekyobadde ofuuse. Eno ingredient bweba yakujja mu mutima gwo olabe kyobadde ofuuse ogambe my God ng'owulira oli ashamed, so ashamed of what you said, of what you did. Oba owulira oswadde. N'olwekyo kikulu nnyo tugenda kwongera okukisomesa olunaku lw'enkya tulabeko enkya ekibi kye kitufuula nga tumaze okukiraba wano kitutwala mu kufa. Naye wano nga kikutwala mu kufa Bayibuli esigala erumiriza geyeena teyagitegekera bantu batukuvu wabula yagitegekera gurupu, yagitegekera Sitaani yekka. Omuliro baali bagukumidde Sitaani n'abamalayika be. Kakati Sitaani yakuteeka ku kijjulo era tumaliriza bino byonna by'oyita desire. Buli wooziraga bw'oti Sitaani akuwa invitation card akusembeza ku kijjulo nga ne Kristo bw'atuteekerateekera emmeeza oba bw'atuyita ku kijjulo noono akusembeza ku kijjulo nga tomanyi. N'olwekyo olunaku lw'enkya ojja kukwata obudde mu linnya lya Yesu naffe tujja bukwata ssaawa 4 tulina kubanga tutandise naye oluusi obuuma bwaffe buyinza okuba obumu bukuze tujja kubanga tutereeza. God bless you. Tusaba kusabako naawe. In fact abatannaba kulokoka osobola okwatula obulokozi okwenenya nakwo Mukama ajja kuwa ekisa. Osobola okuddamu ebigambo bino wammanga n'ogamba Yesu olwaleero mpulidde ekigambo kyo nenzikiriza n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu era njatula n'akamwa kange ndokose sangula amannya gange mu kitabo ky'okufa ogawandiike mu kitabo ky'obulamu. Nsonyiwa buli kibi kyange kyenkwonoonye mu kwogera
ne mbutayogera mu kulowooza ne mbutalowooza mu kukola ate ne mbutakola. Weebale Yesu, ndokokedde ddala. Amen. God bless you. Noonya ekkanisa ng'omusumba buli kyasomesa akijja mu Bayibuli ekikwatagana ku doctrine gy'oba onoonya. God bless you so much.